Mama, nze nkoyewo wano njagala genda mbikoye. Tayogera ate nawe bya kisiro. Oba ogenda genda. Mama loza nsaaga. Nina ebyokukola mama. Bino byakutumalira budde naawe. Nze njagala genda obudde bwange buweddeyo bw'okubeera wano. Oba ogenda genda mbu sirina budde. Ye gwe ng'olaga walina gy'olaga pozi ng'ogenda mu bulenzi bwo. Gwe ekyo ekimwakyo va ku mwana wange. Oba agenda mu balenzi bagenda. Obadde oyagala bawala banne. Wamma bwe tuva wano. Gwe genda mu balenzi bo. Ate saagala oyagale buno obulenzi obuto buno bunkoko obuto. Njagala oyagale ku bisajja ebikulu eby'envi byo birina ssente. Ako kaleke kasirwalire muli. Olaba mama kyewaŋŋamba kyenkolera ddala. Kale wulira mama byagamba abaana be. Nze wabula wano wantama simanyi lunaku lwe ndiva waka wano mwenna mwantama. Wulira ono mama yefuula holi ngoloza tukimanyi mbu oyagala sikaali. Mama alowooza mbu kyama tekyali secret nyo. Totegeera tolina magezi. Like mother, like daughter. Ayayayayayayaya. Mama owulidde ono akuvumye. Kano kakuvumye kano koolaba. Lecho. Ovumye nnyoko. Hey. Nze mama sinakuvumako. Oyo Sophie amanyi. Ovumye. Mama genda maaso. Yongera ovume. Okay. Nekaana gwe nkubuulire. Wantama. Kuba nkoze buli ekisoboka. Kiganye. Nkukoze buli kimu, nkutulugunyiza, nkuvumye, nkukubye. Naye bannange okyannemeddeko olinga enkukunye. Bwera eri pako muntu neeri pyeko. Nakugamba nkutwale wana kisozi eyuke. Nogaana. Naye kugamba nkutwale Germany n'okweka passport gwe kantu gwe. Kalabo bose bukalinga obwekiwugulu. Katunulanga omubi amazeewo emmere. Oba kolere kigwe. Kolere ki? Mama, wabulayo ekintu eki kyotanaba kukola. Kakunamire. Ate wamma oteeseza bulungi. Kantu gwe kirabika ogwana kunamira kanzire na wano. Nkulage gye wava. Ontegeere. Obusiru obukali. Kalabe bwe katunula. Embwa eno. Ate gwe. Singa tetubadde mu office ya administrator general. Mbadde ngenda kulaga gye wava. Kalabe katunulanga akakolwa. Leero ensonyi ozijjeewa. Kunama. Ogambye ki? Kunama. Nkuname nnyo. Kunama. Nkuname? Kunama. Naye manyi nti wantama. Oba oli falumbe ekirwe neebuuza. Kubanga njagala ofe ennaku. Ofe nga toyina kantu. Ofe nga oli mwavu. Ofe nga wenna weezinze nga olugongolo.
singa ye kawumpuli teyavaawo n'akatugumbula kafa kawumpuli kano kalabe oba si ekyo buno obulwadde bwankumuunye paleerebera ebola ekinanansi kikakwate katiibetiibe kalabe ate gwe kankubuulire saakuzaala mu kalyesuula nakuzaala mu Bufiripayini bwali buze nakola nguudo muno mwengwirana nalaba kamyufu nengenda ngwirana nenzaalamu akasambwa omusege ne bagenda bakundekera semayina gye bali siraani mu bizibu omugugu gw'ekibi burden of guilt alaba obusiru Ese wasanyise kuraba. Kale sebo. Nani sanyise kusanga sebo. Bigenda bitese. Bwete sebo. Kwazimwe. Sebo. Mujera liko. Kale sona mujeba liko. Sebo amanya ganze sentongo kusaini. Yes. Ndi wa mukisa tumaze banga tujja ku office wano naye nga waggale paka olwaleero ate chance wetu kutentusanga waggule. Sebo tubanja mwami kali esuubula milioni 2.5 era ze tukimye. Nina oluddeyo nnyo olimba. Mbadde nsaba kunsonyiwamu naye mukama wange abadde akyali mu meeting naye nsobola omubuulira kyamutaaga. Sooka olindeko. Si gwe administrator general. Ono ye mukama wange administrator general. Osobola omubuulira kye weetaaga. Tumubuulire ki? Obuzibu bwammwe bwabaleetaba obwabalonda. Naye gwe Duli, lwaki watumalira obudde ng'otubuuza ebizibu byaffe ne tukunnyonnyola naawe ng'otaddewo owuliriza ng'ate si yeggwe wali kadeideyi kati ono kwolese yesi kadeideyi. Ono ye administrator general. Mama byakadeideyi biveeko kanyonyo mbuulira. Mbikubuulire ate era mbiddemu gwe namanya nti toli kadeideyi osanga wakyaliyo n'abalala bakyajja nga si yemwe batuufu. Mbuulira siri kadeideyi bulya mama. Okay, kambiddemu. Kati olaba ssebo. Nze namwandu omukulu. Mukyala mukulu. Maama w'abaana abakulu. Mukaakali essuula oli gino. Yenze. Kati nga naawe bw'omanyi. Kali essuula yafa. Nansuula mu nju n'abaana bano. Bali bana wakyaliyo abalala 2. Nze mbakuzizza. Nze nkoze buli kimu. Nze mbadde okulwa abaana. Kali essuula n'agenda awasa ekikazi kiri awo mboki Evelyn zonna empale za bituli nsale bwe biti. Kyambala amagatto gakoma eno.
Kwegamba n'entunula n'engamba bannange tuli ku kiwano. Tewali mulimu gwe sikoze lw'abaana. Njagadde ebisajja ebikadde byonna byonna mbimazeeyo ku nsi lw'abaana naye nga njagala bigagga. Nembyagala byonna mbimazeeyo tewali mulimu gwe sikoze. Maama ebyo wabingamba dda ate kati oyagala ki? Nkyannyonnyola ono gw'oli kadeyideyi owulidde sooka ondeke. Wamma wulira kati bwe yawasa ng'abeera n'ekyo ekyo Evelyn binvumye nansuula ebweru nansuula n'abaana nkoze buli kimu nze mukyala mukulu ne tubonaabona ne kalyesuula naye kalyesuula ku endi nanfulumya nga nze ninamu abaana bali tebayina tewali kye biyina nga bw'omanyi ab'ekika bannemesa ne bateekako omusika atali waawo atali mwana wa kalyesuula kuba abaana ba kalyesuula nze mbayina bana ne bateekako oyo ne bangoba ku kufiirwa kwa kalyesuula nze banfulumya ebweru saakabirako ku kalyesuula maama era mukwano mpaayo eddakiika nsooke nkaabire kalyesuula sokumbeeyo eddakiika bannange nzikulaba nina ennaku abaana mbaleze nzekka abaana mbabadde buli kimu tewali mulimu gwe sikoze nkoze buli mulimu lw'abaana nkoze buli kibi bannange lw'abaana ebisajja byonna ebikaddekadde mbizingiddemu ebiina sente lw'abaana ajukira lw'abaana tebanzikiriza kaabira kaalye maama kakkana gwesooka ondeke nkyakaaba ono yampadde eddakiika ndeka nkaabe kuba kululi saakaaba ate kati omwana wamma gwe bw'ofiirwa tokaaba oka nakati yessaawa nange nkaaba maapaamu eddakiika kankaaba maama kalyesuula munnange lwe yava yaŋŋamba nkuwadde buli kimu namwandu wange maama alamba buli kimu naye nga yali yasooka kuŋŋobera bweru naye kwolwo n'abinkwasa neŋŋamba bati ab'ekika ne babigaana mbonimba ab'ekika bwe bampola nina ennaku maama nina ebizibu by'abaana nina emigugu kati olaba waliwo ako tetukkaanya bannange akaana kanfuukidde ekizibu ako koolaba so nga ate munnange simanyi gye nakazaala nakazaalamu buno obufiripayini buno obukola enguudo bafiripayini oba bachina oba bajapani nze simanyi manyi bajja n'omusente mungi ne balyoka baguujja kati nze bwe nalaba kala langi nengwirana nengenda naki n'oyo naye nga ate nali wakkaali Mama, kyogamba waliwo nate bamugenzi. Sooka olindeko nkunnyonnyole ate nkunnyonnyola ate obuuza. Bwe bwali butunula, amanyi bulina obuuso bwe butya. Tebulaba. Kaba kakoloboze we kati. Obusajja bwajja kukola nguudo. Kati bwali bufaanagana nnyo. Saayawula kakolwa, saayawula nawolovu. Bwali bweru nga bulina obuuso bwe buti. Oba mwalimu obujapani, oba bukoleya, oba buchina. Kati saamanya. Naawe nga bw'omanyi ebyenfuna. Nabaligamu awo. Obumanyi bujja ne sente ne buyiwa kati bwe bwampa ngenda okulaba nzadde akaana kakoleya nengamba kankateeke ewakalyesuula kuba nali mu makaki gaakalyesuula kati nga naawe bwolaba olina mukazi ayinza okubanga n'abaana abasinga nga si babo obimanyi ebyabakazi ate kati gye nazaala kano kati bwe nakazaala nenkaleetaawo naye kalina olugezigezi lungi obukoleya simanyi na gye buli simanyi na gye bwadda simanyi na kika kyako kuba ne bwe mbasanga simanya nti oba ono ye yali taata oba ono ye yali senga oba oli kojja kuba buli bufaanagana akakoleya kafaanana akajapani akachina akafaanana bwe butyo nga bw'okalabaako naye kanfukedde engolo tekalina lugezigezi wowe buli kimu kaganya okukanya nange era mu kika twagalayo sente ebyenfuna naawe obimanyi kakati ngamba munaye kankaweeyo nenkawaayo naye buno obulalala nambwe kakasa nga omanyi ebyenfuna naye munaye kalyesuula yava bubi munange teyagamba nti kino yava bubi nze munange binne byokutegeera munange yamba namwandu omukulu yamba mama w'abaana abakulu yamba Nziriramu munango nyambe ebintu byange babimpe baleme kubibba kuba nze nina abaana bakulu nze nazaala bali tebazaala gali agayaye gajja kuba bubiga malaaya wabitegeera ebyabamalaaya bwakwata ku mugaga
Tata. Sanyisa okulaba ssebo. Bakuyambe muki? Nze sigo ino okunyamba wano. Nze wano sigo nyamba, nze wano neeyamba. Kiraba. Bosa jali. Ati siyenza n'okuyamba. Era gwe tonyamba. Manyo neeyamba wekka. Kulaba. Weyambe, ogambye kuteba kuyamba ate nze kuyambe. Naye nga ye bosa mwali. Ate yandeegaliddeyo oba olaba wasibe kitegeeza taliimu. Kakati nze kati nkulabula. Bw'obanga oyogera nange yogera naye ng'ayogera n'omuntu gw'owekitiibwa. Kima okiraba? Okukola kwo wano kwayita mikono gyange. Nze bosa okujja mu office eno nze nateeka erinnya lya bosa okubeera omusika. Singa bosa teyabeera musika gwe wandikozeewo wano. Kati gw'omanyira. Yogera nga naye ng'ompa ekitiibwa. Okiraba? Kalabe konna kamukola amaaso kalinganga buno omesa Obujapani. Kalabe. Nze tomanyira. Wali badde yogera naye ng'ofukamidde wansi. Nompa ekitiibwa ekinjaamu. Omanyi kyeni mu kika ky'endiga? Omanyi abantu ekitiibwa kye bampa mu kika ky'endiga? Gwe ng'ompisaayisamu amaaso bw'otyo oŋŋaana okuyingira. Kalabe. Olaba naawe ekitiibwa tokiwa. Tomanyira. Gw'omanyi kyendi? Kalinganga buno mese akafiiridde kamasu. Tetoma okukolera kago maaso go. Budire mumaze okulema obufumbo. Mujjeyo mumulayiza bibobyokoye. Wenawe ndozo jo abasajja babakulese n'amabavu ojja walomba onoonya mulimu. Wano atujja kulemwawo. Wano si wawo ojja kuvaawo si gwososeewo. Otegedde bulungi balinnya abakoze wano ne balemwa. Naawe ojja kulemwa otooza nti wafumbirwa bufumbizi wano mbutoveewo kamanyira. Nze oyogeranga naye ngayogera n'omuntu omukulu mu kika ky'endiga nze mpeebwa ekitiibwa tomanyi ate toyinza nakummanya tomanyiranga omulundi ogwokubiri. Twamalira budde. Sigwamalira obudde nze nkumanya nti obudde sigwamalira obudde. Kalabi kati gosobola okuba sente nze njagala olina sente meka busosobola okumpa nonye sente ngo nemesa okuyingira. Kalabi kali n'empunzi nze tomanyiranga neetegereza nze tebamanyira. Kalabi Nasanyusa okukulaba. Oli otya mwana wange? Gyendi taata naye sigenda kukisa kankwatulira ekituufu mwantama. Kiki? Taata nze ekiraamo kyantabula. Muzeeyi ayinza atya obutanteeka mu kiraamo ku ssente nnyingi ze namumaliramu ezaali badde zinnyamba mu kaseera kano. Oli mutuufu. Kakati ate nze nkubuulira nze nange ekiraamo tekyansanyusamu wadde n'omulundi n'ogumu. Kyekibadde kindeese wa bosa. Nga njagala nange mubuuze ebyekiramu. Nange ngenda n'embeera omutima ne gunnuma. Ne ngamba omwana wattu eyawaayo nnyo n'afuba n'awaayo ssente ze n'awaayo buli kimu n'ajjanjaba kitaawe ne bamusuula bali mu kiraamo. Saakisanyukiramu wadde n'omulundi n'ogumu. Naye munnange bosa baŋŋambye taliiyo. Omanyi omuntu bw'agaggawala munnange bantu simanyawo okumulaba omala kola appointment simanyi omala kola kutya mbusa taliiyo. Kati simanyi baba mukwese bukwesi oba byaddala nga taliiyo simanyi oba nawe gw'ogiridde otambulidde bwereere. Taata, kasita okitegedde nze kaŋŋende. Lindako. Ate ki? Omanyi kati gw'oli mwana wange atali mwebolereze. Okiraba bwe mba n'ekizibu nkikugamba. Ontegedde bulungi kati mwana wange nkusaba onnyambe ompoleyo obukadde 30. 30 nze ngenda kubukuliza. Amazima gakatono mukusinza kulyaza amaanya mwana wange sinza kulyaza amaanya. Ate laba nze bwe mbanga ompadde obukadde 30 simanyi okuwa mu 35 oba 5 nze 5 ngakuwa 5 nenga kuwa bwenti nze kasa singa onkwasa ku bukadde 30 obugaga buba buzze. Ngenda kutusa embeera yange nawe ogenda kutusa embeera yo ogenda kugaggawala nze bwe mbeera obulungi nawe obeera bulungi mwana wange bukadde 30 kati kola bwoti. Kati ate ekibinti singa gobadde mwana wange wa muntu bwe gowandisikidde ane wadde bwe kiri bwe kityo nze nkwadde okusika gwogenda okusikira amazima gennyini. Obukadde bumeka? 30 nze kasita mbufuna bwoti oba nkoledde ekyamaanyi mu nsi tuba tugenda gaggawala 3. Bw'olaba nsobola okukwata obukadde 3 ne mbukuwa kukali esuubula kye yankula ku ssente zange ze namuteekamu n'atanteeka na mu kiraamo. Nze nkuwadde obusika obadde ki? Kale mwantama sisobola ate ku bizibu bye nnina ebingi sobola kukwata nnyongereko bibyo. Kale sisobola.
kuba mu mutima n'okyusa ebirowoozo. Okukyusa ki? Okukyusa ki? Mwaka kwati kyalo ky'omusajja kikyuse. Ekiraamo tebakikyusa. Sire kyengere kukyusa. Naye bosa weekaza. Wiliwe. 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 Wiliweho. Oh. Babalile. Washaka hichi? Nishake mifalso. Ebihumbi 4. Ebihumbi 4? Oh. You're welcome, kabisa. Thank you. Obiyehe. Mbiye Rwanda. Tweshimye kukubona. Kale. Mister. She wants 400 mattresses. Oh, thank you. You take her to the secretary. Come on, go. Kyatateeka mu kiraamo sijja kukiteekamu. Ne bw'onaaba ofa ne bw'onaaba oyagala sijja teeka mu kiraamo kya musajja. Kintu kyatasaba wate yakussaamu yalina ensonga ze. Genda okola omulimu, genda ofune omulimu okole. Otama okuzonga wano mu biki. Ani akade ozaira mu myaka musajja nyingi. Ani ezikusaba. Yagamba ngo ndibasente. Si gwe yazinsabanga. Nani nozikwa n'ozimpa. Sazikwatanga n'enzikuwa nyini obubbi obukuli mbusemanya omulwadde anywa wayini alya nkotwala eri n'obufere obukujjudde. Ndi mufere. Abaana okola ki? Nembosa weeka. Mukakyosa. Abankyusa baba mumboze nga gwembwa. Gukinyozi. Bosa, ani gwofuma embwa? Gwe kenyini. Ani? Gwe kenyini. Kunze nawe ani kinyozi? Kinyozi twala eri. Ogera kukola ki? Akamyo obuso nyini. Zo obuso obukwata mu bukwata. Agakwate mu. Bukwata mu. Gakwate mu. Mboze nyini ne mpone mu kamwa kwata mu. So kwata mu kamwa gwe. Omanyirani. Ate so akunnuma. Tojja kunkanga. Owulira? Tojja kunkanga. Ogera kukola ki? Gwe gwana ntisa. Agakwate mu. Eno office season agiteekamu. Muzeekali esuba kitange yagiteekamu. Yakitaawo owulira. Okay, mutandise n'okumbola. Mutandise okumbola. Kituufu. Mutandise okumbola. Oli waawano. Siri waawo. Eno office ya kitange kali esubula siiyo. Genda wakitaawo kama ya kitange. Njagere wakitange nga bw'okinangidde. Genda fuluma kati genda. Lwaki ogamba nze? Ate gweka muzeekali esobola kussa mu kiraamo gwe. Olabika toli mwana we. Kubanga teri baddugavu nga gwe. Wena olinga enziiziiti. Olabika weekuba ne kiwi. Nkusekeredde mulabe. Twala eri obufere. Muli mufere nga bw'okyogedde. Wano kyakwatanga tekikubira semahalo. Yeetaaga kulya chipusi. Omulwadde alya chipusi alya enkoko anywa wayini. Genda mu bya kitaawo. Bwe ŋŋambye. Ate ayi kinnumye. Kikulume. Nga nambala kwayambira wano omuntu amalewo. Kikulume. Bwe byoli mu bya kitaawo. Askari. Kale sijja vaawo. Sijja vaawo ŋŋani. Bya kitaawo. Sijja. Obubbi n'obufere obukijjudde. Nze nno era nsanzira ngenda kola kunnyuka. Kati galeete banzijewo. Kirabo. Sigenda vaawo. Olakubeera. Wataatawo. Genda mu bya kitaawo bino bitulekere kuba byaffe. Ogamba mutandise okumboola. Mazoba yaba bajjanjabidde omusajja wamu. Mwaze mujjanjaba. Mukokodde. Musiimudde munaaza buli kimu. Ayibula nti okunywa okudda ng'ebisyaza. Kale.